oba yali October nga gwakoba ale November, abaana baali batuuse okudda eka. Naye nagenda okulaba nga abaana balina enviiri zaabwe abalenzi zonna zisaakaatidde. Ng'ate etteeka ly'essomero liragira nti omwana alina omulenzi okuba n'enviiri 2 inches. Naye kati gwe mulembe oguliwo bakuza enviiri nnyingi nnyo n'azisaniiza n'azikubakuba. Bw'olusika bwe ruti lusinga n'ezo enviiri z'omukazi obuwanvu. Naye tebaagala zisalako. Ne tutegeeragana ne bannange abaana bano tubakoze tutya? Abaana bano tubakoze tutya? Bannaye ne baŋŋamba abaana bagaanye. Ne bakadde baabwe tebabasobola. Ne lumu nabali through market awo ne mbalaba abalenzi nga 12 nga bonna batambula bagaziwa n'enviiri za ne mpakinga Mercedes yange awo ku bbali. Ne njogera mu kkonawo ne bagaanye enviiri ezo nga ziyitiridde. Ne baŋŋamba ya muzeeyi naye nti tunaatera okudda awaka ne maanekaye. Temulina kuddaka nga mulina enviiri zino. Mulaga ekifaananyi ekiri eri abazadde bammwe ne management y'essomero. Ne mbagamba n'enviiri tugende tuzisaleko ne bagamba muzeeyi tekisoboka, emasa tekisoboka. Ne maane mbakuba vibe ne mbagamba kati tutambulemu. Kuba abaana abo bajjira mu Range Rover na Land Cruiser VX. Singa nabagamba nti tutuule mu school van mbatwale babasale enviiri tebaalikiriza. Nga mpitayo head wange wa passport mpaayo abasajja, nsomesa abasajja 2-3. Tutambule n'abavubuka bano twatambula awo mu kyali wajjala ogenda eri ku Quality Shopping Mall ng'abaana beeraba be bakabaka. Emmotoka nga ziyimirira ffe bakaayi ne tutambula ne tuyitawo. Kumbe nze njagala batwala ku saloon. Saloon yali nnungi, basanitizing ebintu byabwe eri ku Quality Shopping Mall nnungi nnyo. Naye ne bwe twatuukayo ssebo nga bagamba salako kati ninnyo bwe kati. Nze nabeerawo paka ssaawa 2 ez'ekiro. Nabeerawo omu ku omu nga bwe njogera naye bwe musanyusaamu bwe paka okukakkana ng'enviiri tuzisazeeko. Ekyo bannange mulimu kyakuyiga ki? Nti abakulembeze tusaanye okukozesanga ebiyungo bingi nnyo okulaba nga society yaffe ekyuka. Abaana abo nali nsobola okubagamba obugambi nti atasazeeko nviiri ze kitaawe jangu omutwale nze mmugobye. Ng'abakulu b'amasomero abasinga bwe bakola. Naye ekyo buli lw'oli kikola manya you are breeding tyranny. Ogezaako okuteeka fugabbi mu baana bano nti nabo bwe banaaba bali ewaabwe, nabo bwe banaaba bakulu ba bitongole, era omuntu atakkiriziganya naye bajja mmukozesangako nalyanyi. Mamedi Katika, at least abayise emikono gyange nammwe bentegeeza bannange mubeerenga soft mu bintu nga mudiiringa n'abantu abalala. Twakomawo tunyumya enkeera maani n'abalala baali tebagenzeeko kuba bwe twali tudda ne tugenda ku Chicken Licken. Buli omu yadda mu ssomero ng'alina paaka. Buli omu yadda mu ssomero ng'alina paaka ya chicken. Kati enkeera nga n'abavubuka abalala. Olabye ebirimu engeri gye gikolebwamu. Sikaluubirizibwa baana. Ekintu kino tukitwale mu ggwanga lyaffe lyonna. Ekintu kino tukitwale mu ggwanga lyaffe lyonna at all levels. Nti no ne gw'otakkiriziganyiza naye mukwate mu mpolampola paka lwe tunaatuuka ku nzikiriziganya. Tetukozesa nnyo maanyi gaffe ne bw'oba ogalina. Kati gweraba abaana abo nze engeri gye mbakozesaamu ebintu. Nga sikozesezza buyinza bwange ng'omukulu w'essomero kyekyo.